Nga ndi ku boodi kwe nemoolera ndi ku toopu eh, eh, eh. Kumba abaza n'agenda munda bwe okimanyi oyingidde enseeredde. Mazima gasiya buki bambita malezi kabaka wokwasama potable guy oba oyagala okunyumira tuulanga butuuzi malya kirubabu njasama ndinga aliko ebyokoola bawa omuki temuwakana ndi muko mulamba ekamuli era mba ngenda bagamba baba omuka ali kuida tutegeka enkoko ye naye nga laba gwe bategekera essaawa zino ojuga tulina okusala keeki ya mami nabadde ngyerabidde bwe njasama ebintu mbivaako ngenda kusaba keeki esooka esembere tugisale mami ajja agiryebule tube nga tusiibula kubanga njagala genda kwasamira ngenda walala ensi gino nzifunye wano nawe ndaga okwasama muli gwenkola gwakukola ki gwakwasama. Abakyala bakabina mbatumidde nga tolina kajanja banange osanga omukazi ng'alina ebbina naye nga sebo tali expensive nga teyeepanka omutwala bulungi mugenda out n'omubuuza mami ogenda kulya ki? Ah, sina appetite ngenda kulya biberenge na mountain dew 1000 mu ebi naye okwana buno obulina obunyuma bulinga obunona looni butambula buti okabuzi oyagala ki? Njagala ludda lwa nkoko chips za kasanvu n'amalula kyokka obunyuma ng'asaana mawogola gasiya buloolo. Leeta wano keeki tusooke tugisale. Mami yalazeewa? Mami keeki ogenda tusooka ojja tusale keeki njagala nkubeere nga tusala keeki tuggulawo kifo kino naki bwegasiya buki leeta wano leeta wano kimala tulina gisalira wano ziri baluuni zawedde baluuni ziveeko abatolo bajja zitwala. Lindako nzijewo akasente kange muli bayaaye wangi oyagala kusala ki n'obunusu mbutwala bajjajja baŋŋambye bukola. Mr. Frank and Omugagga wa Shekemu, omugagga wa Sumasekemu Sumaserekemu simanya erinnya linsumbuwa bannange. Mami niweija mami niweija. Njagala tusale keeki mami ayagala malya kikeeki tugisale naki anna ono omuyaayi. Ayi taata mukama PK, come and join us. Bayibuli egamba mu luguudo tulisanga ebiwonvu taata tweyanziza bayibuli egamba ebiwonvu bitandika okukyuka ne bifuuka omusango. Kwatawo gasiya buloolo leeta omuzi ogwo leeta ogwo tuwulire guno guli wansi. Gasiya buki bya bya bya. Sansa okuba bamutamalya ki MC Portable Guy kabaka w'okwasama omusajja alina figa etwalika bawa omuki anaye netta akimanyi nti mukyala wange muki abakyala mbatumidde ng'oli smart era nga akalega mulimu ekituli nsansa okulaba omusajja kwanalowooza tutukumba enywanto yeetolose netumira n'abasajja nga wazze tonaabye naye ng'oddugaza emmeeza omwana akununa wenna owoomerera akubuuza ddadi ng'otuŋŋununa bandoga omunnyo gasiya buki netumira abakyala nga akaviiri kaweesibyeko abadde ka mukwano gwo alina omutwe omunene gwe kakola ki kakulebera buli woseka ne kayiika wano nogamba bannange omutwe gwa natukunda gasiya bulolo okulya sente si kulya naki saawa yakwasama naye nga sinagenda mu maaso nsasa okubalaba wano bayitawo kifo bakiyita Shekemu Sakamu maye okusoma kumbonyabonya saasoma Shakamu Shekemu maama tubuulire erinnya ly'ekifo nga tonaba kuddayo kutuula bayitawo batya? Shekem. Shekem Bar. Bar and Restaurant. Yeah, Shekem Bar and Restaurant. Today we are celebrating it's a grand opening. Ate nga tuggulawo mu butongole tulinawo keeki naye tugenda gisala mu maaso awo keeki weeri. It's your birthday. Hey, awolayo oli mugezi. You are so creative. Obigasse oli mugezi kati ogambe abantu nti no birthday yaliko abagenyi bangi. Nange abakazi muli bayaye. Mukwano temuvaamu kigambo. You are so quiet. Kasita amaliriza nga amwenya nga assaayo ekigalo. Gasiya buloolo. Nengamba kangende n'omuki n'omusoga. Nensaba kangende n'omusoga kubanga omusoga yakikuba. Abaganda nali mbagala, abaganda bayaayi. Omuganda kyakunoonyako kyakaba nga ali mu laavu. Taata mukwano gwange oli mulungi, sabala taata ezenviiri ezenviiri ezenviiri. Oh, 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 oh. Nengamba ah, kanve ku baki, kanve ku baganda okiwulira. Nengamba ngende ku ggwanga ki? Nalibadde ntwala abakiga. Abakiga don't have feelings. Abakiga tebalina feeling. Omukiga omuwewete ayomba nokwatakwata noyenda ki? Tingo nda kumanyira kali amaziga nuga banago bayombera ki? Eh? Nomugamba njagala ofune feeling oli omusiru bazoteera ekito okukireba kumanya oko nogamba ye. Oba abakiga bakula batya? Eh? Tebalina feeling abakiga nze kubuulira amazima. Kyokka mubeera mu fuluma loogi feeling ze ne zijja natandika konka wankwata amabeere kumanyoko wankwata ekibeere wanyweza iwe shani iwe eh? Nokwata kabina wankwata amanyuma wankwata iwe baba we nuga bannange olukwata ku lubuto wankwata ekibuto wantandika okunsomorora olukwata wano wepa wankwata ekigodo wamaliriza oba bakula batya? Nengamba kanve kubaki kubakiga lwakuba abakiga mbagala nnyo mutuuma amannya ga Katonda tulyagoma nawe banyenza kikaine rugaba kyomuwendo kyompayire okiwulira era omukiga bw'omuzaali omwana nga tamwagala amuwa erinnya tinkasiimire takaagadde kumanya ko takaagala naye ate abaganda batuuma amannya aganyiiza Kasolo Kirumira Seruwagi Lutaakome kyolaba si kyomu gasiya buloolo n'abaganda bayaayi era singa abaganda be bali mu lusuku Edeni ewali Adamu ne Kaawa baali ekibala abaganda bandiridde ekibala n'omuti ne bagubajjamu embaawo tebasimuka baganda bayaaye nnyo. That's why I decided to go with omusoga. Musoga si muyaaye mayi musoga tezimu ambulira amazima kasa agenda mu katale n'afisa balance amumpa aŋŋamba baaba balance wo nanzukusa nampa ebitaano byange naye omuganda omubuuza wasigaddewo mmeka nyongeddemu n'ezange takuwa yadde 100 abo nembeesonyiwa okiwulira okumanya ng'omusoga wanjawulo nnyo ne bwe namukwana yambuli abasajja be yakaagala nambuuza akaagala abasajja bameka baba 5 omutembeeyi owa bodaboda asimentana akolamu owina asembayo yaffa okiwulira nayogera naye omuganda omubuuza akaagala abasajja bameka olina omukisa gwosoose baganda bayaaye nnyo n'omubuuza ki ekyakusuula ebbeere tiyagasuwa people power niye bannanga abaganda lwaki muli bayaaye gasiya buloolo nengamba kangene n'omusoga talina tabbu omusoga wange wanjawulo nnyo nkubuulira amazima is ever romantic love ebeerawo tanyima wenjagalira aŋŋamba bugambi baba bazira mutawaana yidookankabule abeera rwedde naye waliwo omuganda lwakumalaavu n'omugamba njagala mugo n'agamba ani nze nina ebirowoozo kibiri gaddukana n'owulira obusungu taata tweyanzikana ki nayo towakana taata weebale mukama akuwa omukisa leeta sente ng'eza mukwano gwo ze yasoose naye nga weebale nnyo ebalire ddala okulya sente sikulya mwana gasiya buki abasajja amatumiddeko ab'ebihalwe bw'oba ozze n'osanga omwana ng'atudde nga kafeesi kalungi topapa teekamu ssente zo ojja gwa mu damage ojja mulaba nga mulungi nnyo omubuuze bebi gwan nyowe bampitannatikunda n'omuteekamu emitwalo gy'omusanvu agenda okuyimuka omutwala mu loogi ng'obubina bwakakaaga ng'atambula ati gasiya bulaala taata tweyanziza naye kiki atolina kwogera kati nze njogera oba edda boogera nga weebali oba oyagala serefi nga njikuba tewali budde sawa yakwasama oyagala yonenda serefi no problem ijariya ijariya ate onazunga n'ekinu kyo saati mulinga ludo mazima abagagga baleeta sente sawa yakwasama ozunga na koyini nnyoko DJ Roddy Pro. yankuba nga banyankole tereera naye omuyaye muwanvu alinga akola mu mumeme bannange lindako kuba ntayiminga kuba tereera omutwe gumulinga ekisiki gasiya buloolo kiwedda ti okyagala ki okay yongera kuba olina omutwalo yongera omutwalo mutoolo gwe tolwawo teri mutoolo muwanvu bwantu teeka okuba oli Njagala kukubuuza ate gondamu wangi wa ssente. Eyanguwa tolwawo sawa yakwasamira abantu tewali budde. Ekigambo kuwukuuka kitegeeza nti mutoolo. Okuwukuuka sikimanyi ate ndi mutoolo bali baleera vaayo vaayo. Omutoolo agenda mu paaka n'abuuza ani andyese emmotoka bwe zizaalira abatoolo baba baakula batya? N'alaba bbaasi ng'efuluma n'agamba mulengere maama waazo agenda. Agenda okulaba vitizi efuluma mukwata akaana kagobera maama waako bannange abatoolo. Genda genda. Gasiya buki muleete ku sente nga za mulamwa. Mbabuulira, addako okujja wano eno saagala wa lwasa, addako alina kuba wa 20,000. Embalala bagagga bano baloodi, kubuulira amazima. Addako ng'oli wa 1,000, lindamu ab'olukumi omugendo sembayo. Kati njagala ba mutwalo, mutwalo, 20,000. Nina ebizibu byange, kubuulira amazima. Tuwakana bw'oba tolina mutwalo, gumiikiriza. Gasiya buki nkulabe n'olwaso ojja laba ow'olukumi ngenda kukuba, siddamu kukwata 1,000, kubuulira amazima. Ye naawe zaddi, naawe laba, laba omuntu omukulu naawe zaddi. Era ab'olukumi kambateeka eno mu nsawo y'abali 1,000. Mulindeeko, mulindeeko ab'olwasa annange. Maama gokkirizibwa oli wa 5, webale nnyo, ebalire ddala 1,000. Mulindeeko, gumamu, mujja kujja edda. Lindako, aa, linda kugenda, ojja kudda. Leeta kale nkoma ku ggwe, leeta nnyoko n'omutunuulira essaati omulinga essaaniiko. Gasiya buki okulya sente sikulya mwana. Banange mbatumidde abali emabega, mwebale kujja, mwajjudde, naye sina bwe nja batukako babongako. Ndi mubagagga wano, VIP, bagagga beereere kyebayita sente. That's why abakyala mbagamba ofuna abasajja abagagga. Sajja omugagga wanjawulo nnyo. Sente ebeerawo. Sajja omugagga omugamba, "Baby wangi, njagala za nviiri 30,000," olinga genda osiba ogw'embizzi, okiwulira? Naye omwavu omugamba, "Ez'enviiri mpaamu omwezi gumu," alinga alunda akabizi kamala okukula akatunde. Abagagga banjawulo nnyo. Ebinusu muteeka wansi, ab'ebinusu muli ba wansi. Lwasa, lwasa muteeke wansi. 1,000, 1,000 muli ba wansi. Totereeza nnyo iwabuyi. Lwasa, lwasa muli ba wansi. 1,000 muli ba wansi. Lwaki towulira? Ah, muli ba wansi. Obugagga bwanjawulo. Do you know why these ones are paid tables? Bano bali ku table because they have money. Obugagga bunyuma, kubulya amazima. Era omusajja omugagga omugamba, "Ngenda kulaba ku maama," nagamba, "Ogenda wa maama, keberawo 1 million, mugulya akasawo ka sukaali n'ak'omuceere, balance omumuwe." Naye omuyaye wa bodo omugamba, "Ngenda kulaba ku maama," mugamba, "Mpereze ku muwogo, oli yawooma." Obwavu bubi nnyo. Funa abasajja abalina sente, sente yanjawulo nnyo. Kyova ne bwoba okwanya omwana w'omugagga ne muyomba naye n'omukuba oluyi, era ayomba kigagga n'ayimirira, "Henry, you are beating me. How you know more? Oh my God, I can't imagine." Mwe gwe mutyaba abakiga bannange, abakiga, abakiga, obukiga yenazze aliko alina obumonde mu nsawo. Abakiga, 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 musooke, sooka ogumiikirize ojje bulungi nga nkuyisa ofune ekifaananyi. Leka kujja buzinga n'odunu gasiya buloolo. Mbadde nkyawaana bagagga bange babano batudde bali ku table. Oluvannyuma nzireko mpande bali abali obubi ab'emabega. Eno zone ye y'abagagga, sente yanjawulo nnyo. Kyova ola nti omwana w'omugagga bw'oba omukwanyi ne bw'oba oli waka nga mutudde, eh? Webale mutyaba, anti olaba abagagga. Ani akutumye? Gwe tosobola kuzimpa owakakooti. Ye nga mufaanagana, mukola ki? Mwera nguudo ki? Taata tweyanziza, webaleko maneja, mukama kuwa omukisa. Olaba ebiseera bya maneja, oyo maneja mumumanyi, oyo twasomanga naye, naye ng'asemba kasiya muki okulya sente sikulya mwana. Awala mbatumidde nga mutambudde basatu, ng'omulungi aliko omu, buli musajja gwakwana babiri, mulinga abaafa. Sansa okubalaba. Kyopala abakazi nabagamba, bw'oba oli mubi, funa akakwano ko akalungi, bakwane kano gofune ekyokunywa. Buli wotambula ne munno nga mulungi, bakwana ono gwe nofuna ekyokukola ki? Ekyokunywa. Oyina okubaza, niye osanga balinga babi, kano kaganda, kano kalugwala, teri agenda bakwana, mujja tambula nga mulinga ba security, okiwulira? Funa kanno nga kalungi, funa akanyankole ogateka akanyarwanda, mutambule abo. Toteekako mutoolo. Ah, mutoolo mulungi naye alimu obuleera. Abatoolo bola abayonoona obululu, abatoolo batta akalulu, bagenda ne bawaga abatoolo, bajja beeyita amannya abwoli, akiiki, adyeri, atyenyi, amooti. Batugambye ekintu kimu, bw'otiikinga baasi, muzeeyi agenda kuvaako, tugitiikinge addeyo embalala. Ne badda awali baasi, weeraba, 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 kumbe bamwongera, weeraba bavayo bawaga, tutikinze basi, otwogerera lirya ntonde nwaga mumwongedde. Bannange twerabiddemu gasiya uki. Mami, thank you very much. Laba ebyana byabagagga, oh my God. Sente yanjawulo kubuulira amazima. Obirabye byana byabagagga, omwana w'omugagga ye nemba muli waka nga mutudde n'okuba omuka n'ogira n'awulira takuuta kugamba direct, aa akunenya kigagga. Charles, don't, I love you but don't, you are doing never, I love you, get my peck, nakuwa ka peck. Naye ow'omwavu akwatulira mutyaba, ndowooza omukka ogufudde mulimu. Nyiga n'omusiraamu n'omusanga aji nsaba kunsonyiwa naamu naamu. Mazima. Naamu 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 naamu. N'olemerako n'omugamba aji nsonyiwa, n'ateekayo koodi yaabwe. Abo mbatya kubuulira amazima. Kyovala nakoze research, abaganda abasinga abasiraamu bebasinga okuyimba eddagala egganda. Omuganda ayimba eddagala egganda n'oliwa toli waddigula ateekamu koodi. Ntuuse ntuuse munnange okuba emyaso nyampanya mpofuwafuwa tulika tuliko yengedde ali mponya liva olemedde mukasavu oba mukanana bambita muzamira okuva eggomba n'aliyimba waya yatoniwa ejjagejja bayibuli yafunda ejjagaziwa. Ntuuse ntuuse omwana meketa amannya go mayembe afuuwa ebyo biteega aboogoyo lubaale. Ntuuse ntuuse munnange. Omuganda omukiga bwabiyimba teri abigula, tasobola bigula. Omukiga tamanyi biyimba, omukiga wabiyimba bikyama bukyama. Naija naija emabega wayanga wanyampa omukira gwayanga. DJ Ronnie Pro. Waliwo omuganda wagambira wano eno waya ntono nnyo okuwa ennene, omukiga naye akyogera akakira katoyito nikuwa omuwango olwo gasiya buki tobakana abakyala abatumi kasaka gwamu amanyi go gakuba oluye sikuwulira. Tobakana kuwulira amazima. Kiringa abasajja, abasajja njagala bawa amagezi, mwagale obukazi obutini. Obutini buno obukyala mbwagala nnyo. I have my reasons why I like slender ladies. Era buslim ladies mukube engalo ez'amaanyi. Abakazi abanene sibalinaako tabu, naye nze mwannema kubanga omukazi omutini ayambala romantic nika. I'm telling you, bunikazi obutini bubeera romantic, okalaba bwoti noga yeah, the animal is kept safe, bakali bwe kati. Naye olaba empale y'omunene n'ogamba, did I get an alien? Empale ekuma eno bweti nogamba mpale ki eno, ngenda kulya mbogo, what's this? Omukyala omutini okumanya nga bulungi nnyo. By then tubadde mu kafyu nga atubonyaabonya nga abasajja batuyola otambula ekiro. Bw'obeera n'akakazi akandi ke kasooka okubuuka omwala, daring abayoola ne kabuuka nokagamba bebi oluwa ndi eno mu lumonde nga kabuuse dda. Naye obeera n'omunene, otambula n'omukazi omunene, mutambula bwe muti musanga abakafyu n'omugamba abayoola baabo tutule tunaabannyonnyola, atuula butuuzi nga musuula munda lwa mukazi kugejja. Sina kye mwagaza, I'm telling you, njagala bupotable buki bupotable ne bwekaba kalwadde okateeka wano nga luku paka mu kiriniki. I'm telling you, akatini lwakuba omukazi omutini alina ekizibu eki bw'omuleeta mu kivvulu n'amala afuwa buli omu amanya kubanga omukka emabega open roof gwonna guvaayo lumu. Naye omunene bw'agukuba asigala atudde awo nga guli muno gulwana tegunnavaayo, guli mu bisambi, guli eno agutuulidde, guli awo wakati tegulina we guyita. Era omukka gw'omunene guvaayo ng'alinnya obuliri n'omugamba kinagamba nafuye ebihalwe gasiya buki kakataddamu okujja alina okuba wa 500,000. Bweba toweza 5 tolinnya wano. Nyongeza ninyerevu nkubuulira amazima, ninyerevu nkubuulira. Abakyala mbatumidde, oyambadde galubindi balowooza fashion, kumbe eriiso erimufu. Sansa okulaba musajja agenda ogikwambula ng'alinga alese sniper agira. Omanye abakazi bayaayi, naye mbabuulira abasajja, bw'oba oli mwavu nga tonnafuna ssente, yagala abakazi baliko bulemu, yagala balema, yagala bananaagira baliiso limu, kubanga tonnafuna ssente. Bw'onaagaggawala okyuse ekkala. Nabagamba omusajja omwavu gano amawanga talina gaagala. Musajja omwavu va ku munyarwanda, they are beautiful, beesonyiwe, va ku munyankole, muveeko bw'oba oli mwavu. Nkubuulira amazima, musajja omwavu sooka ove ku mutoolo balungi. Omwavu kalakata bagisu balugwala baganda n'abaki. Who said musoga alaga nti abasoga bali mu babi? Tokiddamu. Ŋŋambye omuganda, omuganda, omulugwala, omugisu n'omuki. Omusoga mumujeemu, eryo eggwanga liriwa basereebu. Weva ku musoga liriwa basereebu. Maria Kyakalakata, Bebe Cool ne Diamond mubesonyiwe, abo baliwa baga basereebu. Muve ku basoga. Naye eryo eggwanga bw'oba tonnafuna ssente lyabo, bw'oba oli mugaga otasa okufuna ssente, kyusaamu. Omukazi ow'eriiso erimu ayamba ng'oli mwavu, ogula bh ogiteeka ku liraba, nakubuza bbiya omulala aliwa n'omugamba ali mabega weeyo. Olina okubala okiwulira oba sente funaana naagira agenda okumalayo kyayagala ngaebbaala bagiggadde. Omubuzi oyagala ki? Agenda okwogera nayiro nyabo tuggaddewo, ng'ogenda osabula wa bwereere ku bwereere. Atama mulaavu analagira, atama mulaavu mubeera mwesanza, talina bwakuwaana, atula butunuzi ati n'omugamba yogera, n'atandika yogera yogera, nakuyita erinnya Ma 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 mariachi. Kiki? Oh oh. Yogera kiki? Ma ma mariachi. Kiki? Oh. Oh. Oli. Noŋamba ndi Nateete. Ah ah. Oh. Busega. Ah ah. Ndiwa noyogera nga wa boda, ndiwa gasiya buloolo. Oh, oli. Kasita kigaana. Ah. Oba omulinyisa baasi n'akimalayo. Oh oh. Oli wanjawulo. Mazima. Towakana, buli omu alina advantage ne disadvantage, gwosalawo gwonaayagala. Kubuulira amazima, katana nagira wataasiza mulaavu n'akusumbuwa. Buli kimu kirina ekirungi n'ekibi, towakana. Kati akakyala akampi nako mu kkubo tekabeera kalungi nnyo, naye mulaavu kalungi, okakwatira wano ng'akalibota, laavu n'etambula. Kati ate omuwanvu ennyo mulaavu atama, agenda neyeebaka bwati, alinga Nina Rose. Guno mutwe, mabeere, kundi, bitundu byakyama, bigere, kyokka akalakata okoma eno, ali eri akuwanira mu sigino. Wowe. Wowe. Genda okulira akuyita baby wangi. Nkwata ku bbeere. N'okangabala. Ogenda okulira akuyita daddy wangi, mpa ku kiss, n'ovaamu n'onona emimwa. Ogenda okukoma weno ng'ebiyenje biwalampa. Tewakana, bampita Malya kabaka w'okwasama. Nagamba enzirako ba 50,000. Beera serious, oli muntu mukulu, otuuse emyaka egironda. Kale leeta, naye todda olulala, eh? Leeta nsaaga bigambo. Mazima. Webale taata, sweta y'abasomesa abayaayi. Webale taata, Mukama kuwa omukisa. Nkuwa ebbiri zo, nze tontiisatiisa, nzikuddira, siri bubi. Wabeewo ampaayo ebiri, muwa ebbirize. Wabeewo ampaayo ebbiri, neme kuswala. Wabeewo ampaayo omutwala, omuddiza ebbirize. Omanyi weeraga, abagagga bange mwebali, oli mukumbonyabonya, weeraga. Wabeeyo ampeyo ekitwalo, nswala. Bannange mbeesize, bannange ab'amataka, simanyi abaki, mwe abafaanagana, abakacungwa, mwe abafaanagana mwenna abagagga. Mugagga wali director, wuuli eno kampuni kireeta nsomeko nansambu, nina obbawaana, sinabategeera. Babayita baani taata? What is your company name? PK Tairopo. Ate ofuuwa bufuuyi, tegeera bulungi. Aha, wulya, kati obadde ombonyabonya. Wulya, mpadde 20,000. Sooka onkwase. Ah, sooka onkwase gwe, naawe ngenda kukugoba. Sooka onkwase, sooka onkwase, oli muwebbirize agwo. Sooka onkwase, tonesiga, trust me. Gwe leeta mutyaba, sooka oleete gwe mutyaba, tolwawo, tolwawo. Linda kugumamu. Waliwo abadde ampa ebiri, ali luddawa ono? Njagala mulaga nti abagagga mbalina. Waliwo abadde ampeeko ebiri, ali luddawa? Todda. Waawe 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 waawe, leeta nange. Ate oli eyo okanula amaaso nga afuubwa evvu. Sooka oleete, sooka oleete nti nyambale. Abadde ki nalumutolwawo ono gwe mulina mwavu mu kibiina. Njagala muleete omuntu alina omutima omugagga. Sooka oleete ebiri, mugagga nkolaako, sooka onkoleko, mugagga nkolaako. Leeta 50,000. So asooka ompe nyambale, bwogenda nazo biveeko obwongo bwe. Gumamu, ngenda kwambala. Gumamu, gumamu, gumamu. Kwata ebbirizo naye zireke. Kale taata, zireke, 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 zireke. Eh, obadde oko omugagga ajja yoyo ayimiridde. Taata sasa okulaba ssobo, musooka muveewo nammwe, sooka musooka muveewo. Abagagga bajja, mujja kujja edda, mwe musembayo. Genda eri mutyaba, omugagga wuuyo ajja. Ngenda kambala 100,000 nga nkambala 100,000 nga nkambala. Eh? Ate wotagimpa ngenda bavoola, bagamba muli bafere, bintu byammwe tebinywera. Eh? Mr. Frank and Eh, PK. omugagga wa Shekemu, omugagga wa Shima Shekemu, Sima Sherekemu, simanya erinnya linsumbuwa bannange. Mami, niweija. Mami, niweija. Eh, njagala tusale keeki. Mami ayagala mariachi keeki, tugisale naki nno omuyayi. Ayi taata mukama. PK, come and join us. Bayibuli egamba mu luguudo tulisanga ebiwonvu. Taata tweyanziza, Bayibuli egamba ebiwonvu bitandika okukyuka ne bifuuka omuseetwe.